Ah, mukama yebazibwe. Praise God. Mukama yebazibwe. Praise God. Mukama yebazibwe. Praise God. Atwebaza mukama olunaku olwaleero. We thank God for today. Amannya gange bali ewunya John Pokimboa. My name is Obanya Unya John Pokimboa. Nimufumbo ne mukyala wange bali ewunya Josephine. I'm married with my wife bali ewunya Josephine. Fe tukulembera Revival God is Knowledge Church wali Kawempe. The one leading Revival God is Knowledge Church Kawempe. Wano mu muka bwa ise wano mu zone Kulumba zone. In the parish of bwa ise wano Kulumba zone. Twebaza Katonda olunaku olwaleero nti tutuuse era ku mukutu gwaffe guno ogwa Facebook Live era nga tuzze okugabana ekigambo kya Katonda olunaku olwaleero. Weewaawo twafuna enkyukakyuka ezabeerawo mu nsi ezaleetebwa embeera ya COVID-19 eriwo that were caused by COVID-19. Naye tekiri mu Uganda muka kiri mu nsi nyingi. But it's not only in Uganda, it's in the whole world. Naye twebaza Mukama. But we thank God. Nti Bible egamba. That the Bible says. Nti mu buli mbeera. In all situations. Mukama yasobola okubanga waali. God is available. Ayinza okuba sikyayagala maybe it's not what he wants naye asobolera nakyo okukiganya ne kibeerawo but he can also let it happen kale ekyokutakuŋŋaana ffenna kitukosa so the thing of not gathering it challenges us not only in Uganda ne mu nsi endala but in all other countries kale n'olwekyo mu byonna so in all oba tuli waka whether we are home oba tuli mu church whether we're in church ona we tuli everywhere we are Katonda amanyi God knows kyayinza okutukolera what he can do for us kyayinza okutuyamba what he can help us naffe kye tulina okusaba and what we also have to pray okusinga ku bwetaavu bwaffe obuliwo depending on our necessity era Katonda asobola okwanukula essaala and God can answer prayers yadde nga tuli waka though we are home yadde nga tetuli waka though we are not home bwe tulaba ebyawanduka bitulagayo nti Paulo ne Silabo baalina mu kkomera The scriptures show us that Paul and Silas were in prison. Ne batendeza ne basinza Katonda. They praised and worshiped God. Amanyi ga Katonda ne gajja ne gabasumulula. And the power of God came and released them from the jail. Kati tuyongera okugabana ekiga ebigambo bya Katonda. So we continue to share the word of God. Tuyongera okuzibwamu amanyi wakati mu mbeera eriwo. So that we get encouraged in the situation. Kitulimu tetukyagala. We don't like what we are in. Tuyoza nti tewali wakyagala. We think that nobody likes it. Tewali we tuyinza kunenyanga omuntu nti yakireese. And nobody we can blame that he has caused it. Gwe tunenya ye sitaani. The person we can blame is Satan. Kibaita COVID. And even the disease of Naye COVID. Byawandiikwa bituwa embavu. But the scriptures gives us courage. Bituwa amaani. They give us effort. Okusaba. To pray. Kati bwe tuba tusaba. So if we pray. Tumanya nti kijja kukolwako. We know that it shall be handled. Aha, kijja kukolwako. It shall be handled. Kuba yatugamba nti tusabe. Because he who told us to pray. Yalina ensonga lwaki atugamba. Had the reason to tell us why. Era mu kusaba mulimu amaani. And in praying there is power. Kati kye mba njagala oddemu amaanyi. That's why I want you to get encouraged. W'osabira wonna saba. Wherever I pray from, pray. Weewaawo tulina ekizibu ky'obutakuŋŋaana. Yes, we have a problem of not gathering. Naye kye kizibu kyennyini. But it's the very problem. Kye twagala tusabe. That we want to pray. Kiveewo. So that it can go away. Oba osabidde mu nyumba yo. Whether I pray from your house. Tewali buzibu. There's no problem. N'olwekyo Mukama ajja kuwulira. Therefore God shall hear. Wabula mpozi kye twetaaga. But what we need. Kwe kumanya ye bwe yayogera. Is to know what he said. Okwejjukiza. To remind ourselves, as he said, this matter is important to remind ourselves, as he himself said. Because if we repeat the word of God, the word makes us wise. The word helps us. Even if we come in prayer, we know where we have gone astray from the word, and then we'll be brought back. Through repentance. So reading this Bible, it's very important. Because it's the word of God, which is written. Therefore, let us remind ourselves in certain words that our Lord wrote, yet they are demanded to us, to be doing them when we follow them. Let me read in Matthew 7. He was talking to me and you. Ng'atandikana n'olusooka ng'agamba bw'ati. Verses 1 saying, Temusalanga omusango mulemwe okusalibwa. Judge not that ye be not judged. Kubanga omusango gwe musala muli kusalirwa mmwe era ekigera kye mugereramu ekyo kye mugererwamu nammwe.
For with what judgment you judge, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured back to you. Ekikutunuliza ki akali kuliso lya muganda wo na ye notafayo kunjalira eri kuliso lyo gwe. And why do you look at the speck in your brother's eye but do not consider the plank in your own eye? Oba oli mugambo otya muganda wo nti leka nkujeko akantu akali kuliso lyo na ye laba enjaliro ekyali kuliso lyo gwe. And how can you say to your brother, let me remove the speck from your eye and look a prank is in your own eye. Munafu sikwe soka, ojeko, enjaliro kuliso lyogwe, olyoke olabe bulungi okujjako akantu kuliso lya muganda wo. Hypocrite, first remove the plank from your own eye, and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. Mukama yebazibwe abatulaba n'abatuuliriza. Those who are watching us and those who are listening. Ensonga eno. This matter. Yesu yali agamba nze. Jesus was saying to me. Ng'agamba naawe. And he was saying to you. Nti temusalanga musango. That do not judge. Namwe muleme okusalirwa. So that you won't be judged. Kwegamba, ng'agamba. He said. Ekigera kye musinziramu okusala. That the measure you use to judge. Ate namwe kye mugenda okusinziramu okusalirwa. It's the same measure that shall be used to judge you. Munyiriri zino we tukomye. In these scriptures verses where you have ended. Message yali yanjawulo. The message was different. Kubanga watukomye okukkiriza atina message ndala. Because where we have stopped going downwards is a different message. Munsi muno. In this world. Ekisinza okutuletera obuzibu. What has caused us trouble? Buli muntu afayo kulaba nsobi ya munne. Everybody minds about other person's mistake. Ye tafayo kulaba yiye. He doesn't mind on to his own mistake. Era ekintu kino kitulemye nnyo mu nnaku zaffe. Has failed us in our days. Omuntu ayanguirwa okulaba ensobi ya munne. A person is quick to see somebody's else mistake. Ayanguirwa okumusalira omusango. He's very quick to judge. Naye ate tayanguwa kugwesalira. But he's not quick to judge himself. Ate nga ye Mukama waffe ayagala. And yet our Lord wants. Kubanga bwe tubeera mu Kristo tuba tuli mu mazima. Because when we're in Christ we're in truth. Ekigambo kya Katonda bwe kibeera mu ffe. When the word of God is in us. N'amazima gaba gali mu ffe. The truth is in us. Kati ye Mukama yandyagadde. So God would like. Nga tonnaba kusalira munno musango. Before you judge your fellow. Soka wesalire. First judge yourself. Kiki ekikuyamba gwe okwesalira? What helps you to judge yourself? Kwe kulaba engeri gy'oguka mu kigambo kya Katonda. Is to see the way you go astray from the word of God. Engeri gy'ova mu ekyo Katonda kyakusuubira okukola. The way you're moving from what God expects. Ebyawandiikwa kye bikulagira okukola. The scriptures what they tell you to do. Kati bw'obanga osobola okwekebera ng'okozesa ekigambo kya Katonda. If you can check yourself using the word of God. Osobola okwesalira omusango ate ne weenenya. You can judge yourself and blame yourself. Naye mu nnaku zaffe kino ki kino kwegamba kikulemye nnyo. But in our days this has failed to us. Twanguwa nnyo okulaba ensobi y'omulala. We are very quick to see somebody else. Sina kindi n'okumusalira omusango. No else even judging them. Naye ate tetusobola ffe kulaba nsobi zaffe. But we cannot see our own mistakes. N'okusobola okwesalira emisango kituleetera okwenenya. So that we can even judge ourselves and repent. Ffenna mu mitendera egy'enjawulo. In all categories. Mu mbeera ez'enjawulo. In different ways. Abantu tunyumirwa nnyo. People we love. Kulaba nsobi ya mulala. To see people's mistakes. Kino nno gye kikomye okugenda mu maaso. And the more this has gone. Kyongera abantu kwekutulamu bwekutuzi. It just make people to divide. Ne bweba kanisa. Even if it's a church. Tugeze nga erimu abantu lukumi. When it's, let's say it's having other than people. Oyinza okusanga. You might find. Nga buli muntu afuba kunoonya nsobi ya munne. When everybody is working hard to find. Mu kifo ekyabuli oba okunoonya eyiye. Not to find his own. So singa buli muntu anoonya yiye. But if everybody looks for his mistake. Tugeze tulimu abantu lukumi. Let's say we are a thousand. Buli muntu anoonya ensobi yange. Look for my mistake. Kitegeza nze nenjenenya. Meaning I repent. N'oli n'azuula eyiye. And the other finds him. Naye n'agenenya. And he also repents. Olaba abantu lukumi ffenna. You sin a thousand. Tuba tugenda kwenenya. When we're going to repent. Tuba tugenda kuterera bulungi. When we're going to be stable. Naye bw'otandika enkola eno. But if we start this. Ey'okunenya omulala. Of judging others. Ey'okusalira omusango omulala. Of blaming others. Eyamba kwesitalaganako ffekka naffe ka. It just leads us to stumble. Ekkanisa yadde n'abantu lukumi. Though a church is for a thousand. Kale oba ekyalo ky'abantu lukumi. Or a community of a thousand. Oba organization y'abantu lukumi. An organization of a thousand people. Buli omu anoonya nsobi ya munne. Oba institution y'abantu mutwalo. Mu kifo kya buli omu okunoonya ensobi eyiye agitereeze. Naye buli omu tafa ku yiye. Afa ku y'omulala. Ate ng'ekyobulabe ekiri mu kino. Ensobi y'omulala. They
other person is missing. Togirinako nyo buyinza. You have no right on. Kubanga ya njinako buyinza yeke nyini. Because he himself is the one with the right nya, to repent it. Okujireka. To leave it. Gotoshobora muka akakujireka. You cannot force that person to. Noleje katumalira amani gafu. So we spend all our efforts. Tumalira ebisera byafu. We spend our time. Kuchintu ekitatugasa nyo. On something which doesn't benefit. Yete sinati chusamu. But if we change. Yetugabele cha wandikwa jengabo kitanse. And we follow this scripture as. Temusalanga musango bwe moku basaliwa. Do not judge ye nor be judged. Aha. Totunulianga akali kuliso lya munno. That don't look on what is on your friend is. Noleke njali eri kuliso lyo. And leave the plank which is on your eye. Aha. Kubanga ekiri kuliso lya. Because what's on my eye? Nze kirinako obuyinza. I'm the one responsible with it. Singamba mazo kitegeera. If only I understand. Nsobola kudukira maaso ga Katonda. I can run before God. Nenkabirira Mukama. And I cry to God. Olwekyo ekizibu ekiri ku bulamu bwange. Because of that problem which is on my eye. Era bwe mukabirira. And if I cry to him. Kyokola wano wansaga musaba asaba awewo. That's why down here I said. He who prays for you, he cannot be given bread or bread, but only money. He can be given anything from God. Though he is praying to be changed, though he is praying to be forgiven, everything can be given. Hallelujah. Hallelujah. But in our days, we spend all the efforts on other people's business, whether in churches, whether in different organizations, government, whether in positions, buli muntu tasobola kufa ku nsobi yiye. Nobody can mind on his mission. Afa kuyamulala. But they mind on others. Yetunakoma gena maso nokoleje. The more we do that, tewali kigenda gena maso. Nothing is going to go. Kija kutuyamba nyo kulwanagana. It shall help us to fight. Kija kutuyamba kuyomba. It shall help us to quarrel. Kija kutuyamba kwesalamu. It shall help us to divide. Kija ensonge yo ekabuli kintu. That curse kills everything. Nebwe bakanise gitta. Even if it's a church, it never an organization, never the nunje, so though it has been a good organization, never Gabamaka, Gaffa. Even if it has been married, it can get destroyed. As you can see, the causes in marriage. Why are they accumulating, depending on the past days? Pandemic. Before we got this pandemic, omukyala abadde afuluma ku ssaawa 12 n'agenda mu kikubo. A wife has been moving out at 6 going to chikubo. Omwami n'agenda 20 towers jakolera. And the husband also moves to 20 towers where he works. Omwami nava ku mulimu ku ssaawa 12. The husband leaves work at 6. Naitako waliyo basanyukira kawo. And passes there where they have ku ssaawa zenganya n'ekitundu 5 nadda yeka. At 10 p.m. or 11 p.m. N'omukyala nga ku 5 kitundu awo ba 5 banya kitundu naye nakoma weka. And even the woman or at kakati basingana bombi baze bakoye. They all come back when their time. Kakati awo batuka. One watches the TV and the other sleeps. And then the walks up at 5 o'clock. So it's not the same way these kakati days. Babera wawo. They're all there. Eh? Mm-hmm. Babera wawo. They're all there. The woman, the man sees the mistakes of the woman. Buli jose the ones that he has been missing. Kakati no mukazi and also the woman also sees the mistakes of the man. Kati buli omu. So everybody. Natani kulaba akali kuliso lya munne. Start seeing the speck on the other person is. Kati awa makaga baga ina kutabuka butabusi. So in that case the marriage has to be destroyed. Kwa msaji amenye omukazi olwako kale because the husband blames the wife for it. Omusajja amenye omukazi ekitali tamanyi kuye. And even the woman blames the man. Obanga omusajja anenya omukazi oba omusajja anenya omukazi. All the man blames the woman. Abantu bano bali lwaki kati buli omu azudde obukyamu ku munne. Why has these people discovered Obanga balina obudde buwanvu. Because they have enough time that they spend together now. Hallelujah. Hallelujah. Kakati awo. So. Eddagala lyokka. Okumalawo. The only solution. Okumalawo obutabanko obuli mu makaka. To finish these mistakes in the marriage. If you're a woman. Ensobi y'omusajja wo. The mistake of your husband. Jijeka amaso. Put your eye off. Teka kuiyo. Put it on yours. Kubanga ensobi eyiyo bw'onogizuula. Because your own mistake, if you discover ogirinako obuyinza. You have the right upon it. Ate munanga ensobi bw'omala ogijjawo. And if you remove that mistake. Bible yetulaga. The Bible shows. Ntofuna kyebandiise your personal relationship with the Holy Spirit. That you get the personal relationship with the Holy Spirit. Aha. Kati ngo watandika okusse ekimu oba okwatagana n'omwoyo omutukuvu. So if you start being in one accord with the Holy Spirit. Omwoyo omutukuvu ayina obusobozi. The Holy Spirit has the capability to handle your husband.
naye n'amulaga ensobi ye n'amuyamba okugikyusa ate nga bwe bw'ogaana okukola ekyo n'osalawo oyombe buyombe omusajja tasobola kukyusa oba oba musajja n'osalawo oyombese buyombesa mukazi era tasobola kukyusa kubanga oyombe naye ekisinga obukulu gwe kwe kudiiringa n'ebyo ebikukwatako ebiri ku ggwe kwe kulwanagana n'ensobi ezizo nga ne muno bw'omusabira alwanagane n'ezize naye bwe tugenda mu maaso ng'omusajja asalira omusango omukazi n'omukazi asalira omusango omusajja amaka go gagenda kumaliriza nga gakutuka bukutisi haleluya kyokka ddala bwe twetegereza ebyawandiikibwa abantu bangi balowooza nti amaka gasobola okutereera ne gabeera mu mbeera ennungi tekisoboka bwe wabanga abantu tebasazeewo kuddayo eri katonda nanyini kutandikawo makaga naga abantu ababiri kubanga ye bwe yali agatandikawo omusajja yamuwa by'alina okukola by'alina okukola eri mukazi we by'alina obutalekangayo by'alina okunyiikirirangamu ate n'omukazi n'amulagira by'alina okukola eri bbaawe by'alina okunyiikiriramu obutabirekangayo kati ensobi wejjira we wano katonda byalagira omusajja okukola eriomukazi tayagala kubikola ye asuubira nti katonda byalagira omukazi okukola eriyo omusajja aloza nti anaabikola nakyo nga kimulema omukazi haleluya so ng'oyagala ebizibu bino byona biveewo omusajja addeyo ku ekyo katonda kye yamulagira ate n'omukazi addeyo ku ekyo katonda kye yamulagira eddembe litusobola okwewa liri mu kukola katonda kye yatulagira ekisumulula omuntu yenna kiba kukola katonda by'ayagala era bw'osoma eno situra singa olina obudde n'osoma ebayibuli yo ojja kusanga ebyawandikwa wansi wano mu nnyumero 15 nti wajja kujja bannabbi b'obulimba naye muli bategera ku bibala byabwe ebibala by'omuntu bye bikolwa bye ennaku zo buli muntu amanyi nti w'amazima naye njagala okitegeere nti ebikolwa byo bwe bibeera bibi oba ebikolwa byange bwe bibeera bibi oba nabbi wa bulimba haleluya era enyiriri zino zongane zoogera nti yesu ng'ayogera bangi balijja ku lunaku luli nga bagamba mukama waffe twakola ebyamagero mu linnya lyo twabuulira enjiri mu linnya lyo twawonyanga abalwadde mu linnya lyo yesu addamu n'agamba ati kinange ne ndyoka mbaatulira nti sibamanyangako muve wendi mwenna abaakola ebyobujeemu ebyobujeemu byebiriwa byebyo katonda byeyabalagira bw'oba oli mukazi byeyakulagira bw'oba oli musajja byeyakulagira bw'oba nga tobikoze bw'oba oli mukazi byeyakulagira okukola eri bbaawo bw'oba nga tobikoze obwo bwe bujeemu obugenda okugobya mu maaso ga katonda obanga oli musajja ebyo ebyakulagirwa okukola eri mukazi wo ebyo bweba tiwabikola ebyo byebyobujeemu byebigenda okukugobesa mu maaso ga mukama haleluya kubanga wasalawo obutafaayo okukola kitanga ali mu ggulu by'ayagala haleluya yesu agamba nti saabo abagamba mukama wange mukama wange nti abo balingira mu bwakabaka obwomu wabula abo abakola kitange ali mu ggulu by'ayagala by'ayagala byebiriwa byebyo byawandiikibwa
Abooluganda bwoyagala kuzuula amazima. If you want to discover the truth. Mbeera wano nga ndaba TV. I know my being here watch the TV. Nasoma amawulire. I read the newspaper. Nenda obutabanguko mu maka. I see disagreements. Abantu bonna balowooza nti okubwogerako kinaabuggyawo. All people think that talking of them shall solve them. No. Kuba wa solution. I want to give you the solution. Solution yabako okuterera eri mu Bible. The solution for the marriages to be put right is in the Bible. Ne bwoli ayigiriza ebintu bingi nnyo. Even if you teach many things. Nti amaka gaterere. Marriages to be put right. Bajemera katonda byabalagira. When you disobeyed what God commanded. Ejo mulinga abatunulya muzikiza. It's like you looking in that. Hallelujah. Hallelujah. Oyina okumanya. You must know. Katonda ye found era ye mutandisi wa maka. What is the founder of marriage? Bwe yalinga atandika amaka. When he was studying marriage. Yagaterawo bye gayina okugoberera. The commandments that they have. Kinga nga wono ganti omuntu yakole motoka. It's like you said to somebody who made it. Togera ku motoka ba Germany. Let's say of a German car. Togera ku motoka ba Japan. Or a German car. Manufacturer yagikola. The manufacturer of it. Yajiwa katabo ketuita manual. He gave it a book called manual. Kateyo manual yakatekebwako. So that manual was given to it. Tibakatesa ako. They don't debate on it. Tibakakuba ko birowo. Tibakatesa. Tibakatesa ako birowo. They don't debate upon it. No. Ako bekarambika. The way it's written. Emoto kabe ko sa petrol. If the car uses petrol. Nga tibateka mu manual. And it's what they call in manual. Nobody can change it. Tewali yinza kichusa. Kubanga manufacturer kichi yakola. It's what the manufacturer made. So you know, go to follow to change that car to be this where is the manufacturer to service you as the manufacturer? Put manual, back in this manual. That book, what it commands. No you also follow it and do it right. You get the exact car that the manufacturer made. Hallelujah. Hallelujah. Kakati so for you, you think. Science. Because in this generation, science, science you brought science, wanted to be yeah, God. But how to understand that science is good? But in science, contradict with the word of God. It's why it's going to be bad. So, yet we've been benefiting from it. And we've been laughing it. But if it can think that what God said is going to be changed when it was put in the manual here. No, do not be fooled. Sin is going to accumulate time to time. Because it's what they call disobedience. And anybody disobeyed the word Satan of God, occupying. Satan occupies that person. Instead of God being in that person, he controls that person to do all things. And repent all the bad things he has done. If you disobey God, God moves aside. Then Satan occupies. Satan will take him over. And then Satan occupies somebody's life. He can use him to do anything that he wants. That's why if you watch on TV, somebody kills his wife, he casts the thought. And he says, I'm sorry, I don't know what was wrong with me. So you who does not spiritual things, you cannot understand what was wrong with you. But we who know spiritual things, it's Satan who had occupied you. The person they talked of yesterday who cut the child. The maid who cut the child, the servant. Eh? Yagambia. What does did he say? He said, I also don't know what was wrong with me. I realized when I finished. No, for you, you can deny it, but there was something tiafayo, because you didn't mind towards the word of God. This commandment of God, this was which I read. Nobody can debate on that. Nobody can change. Oh, you know, you might decide not to follow them, but you will meet it. You might decide. You might sit in the parliament. You decide what contradicts the Bible. But you will meet it. But you will meet it after. You will meet it after. If everybody is doing something, carefully not to contradict with the money of God. Kubanga manyen. Because this manual, it's where the life of man was made.
kubikwado katonda byalagira. You cannot move from what God commanded. N'osala okutambuza obulamu bwo. You decide to move your life. Nga byobisudde bali. When you've left them aside. Katonda osuubira emirembe. And you expect peace. Oko kuba kulimba. That's a lie. Njagalira kulimba. And I want the person who lero kulimbulule. To unlie you. Ojja kulinda emirembe. You will wait for peace. Neto ligiraba. But you'll never find it. Wabula ogenda kumalira musango. But you will end up in judgment. Kubanga byawandikwa bigambye. Because the scriptures are saying. So yakola sagamba ni mukama wange mukama wange. But not he who said that my Lord. Wabula oyo akola kitange. He who said my Lord in heaven. Byayagala. What he wants. Kati owulira ekigambo ekyo. So do you hear that word? Hallelujah. Hallelujah. Ne bwembanga ndi pastor. Even if I'm a pastor. Bango kubera pastor. Because being a pastor. Kirungi nnyo. Is very good. Gamba kirungi nnyo. Say it's very good. Era Katonda akyagala. God wants it so much. Kituufu nnyo. It's very true. Nene bwombanga nga ndi. But even if I'm a pastor. Ne nkola ekyo ekikontana. And I do what contradicts. Neto Katonda kiyalagira. With what God commanded. Ne nziramu ne chikole kira. I do another thing. Omo mtu kulanda bula ne ngana. And the Holy Spirit warns me and I Okubera obezi pastor. Being a pastor. Ntolo kubanga nsabira omuntu nawe. Because I pray for someone be healed. Okubulira obulize njiri. Because I preach the gospel. Tekisobola kumponya. It cannot save me. Tekisobola okumponya. What can save me? Kwe kwene nye bikolwa biri. Is to repent those bad things that I've done. Ebikontana. That I've contradicted. No Katonda. With the word of God. Kubanga okusabira abalwadde ne babula. Because praying for the sick and be healed. Okubulira enjiri abantu balokoka. Preaching the gospel and people get saved. Si kirungi ddala. It's very good. Era kyava eri Katonda. And it came from God. Kituufu. It's very true. Naye tagamba nti bw'okola ebyo. He doesn't say that if you do those. Wakufula pastor. If he makes you a pastor. Nakufula omuntu awonya abalwadde. Makes you somebody who's pray for. Nateekako ebyange ebirabo ebibi amagero kugwa ebiwonya abantu. Also gives the gifts that heal people. Nakuteeka ekisa ekibuulira enjiri. Also gives the grace that preaches the gospel. Oba nakufula ne bishop oba nakufula kyonna. So he makes you a bishop or anything. Tekitegeeza nti olagambye nti kati bwegenda oyende. It doesn't mean that he has said to you that you can commit adultery. Tekitegeeza kuka nti kwagambye gendo be. It doesn't say that he has told you to burn still. Era newankubadde nga biri obikola. Though you do all the things. Nga biri oli pastor, pastoringa. When you are pastor, I pastor many people. Hakubanga okupastoringa kirabo kiveri Katonda. Because pastoring is a gift from God. Yes. It's very true. N'okuwonya kirabo kiveri Katonda. And even healing is a gift from God. Okubuulira enjiri kirabo kiveri Katonda. Preaching the gospel also comes from God. Okubeera nga nina ebyo. Having all those. Nengenda ate nenyenda. I go and. Nga ate ekyokwenda akigaana. Yet he's talking. He condemns Nengena nenziba. I gonna steal. Ngato kubba kugana. He condemns stealing. Nengano kusonyiwa. And I refuse to forgive. Akoze obubi. He who has sinned. Ngate cha kigana. Yet he condemns. Echo gwe musango. That's the sin. Okuwonya abalwadde n'okubuulira enjiri n'okola pastor si gwe musango. Healing, preaching and do anything is not the judgment. Ago si musango. It's not a sin. No. Nayo musango. By the sinful thing. Kwe kumenya ekyo ekyalagirwa Katonda. Is to break what was commanded by God. Kwe kugana oku kondera echo katonda ngabo ya cha we cha to refuse to do as God commanded. Hallelujah. Hallelujah. Ngabo betusoma as we read mu kitabo mu njili ya Petero in the gospel of Peter entera nyo kusoma cha wandiko wecho. And now I read that esura 3 chapter 3 okoma kunyolo soka from verse 1 okoma kunyolo mukaga to 6 Petero Peter echi soka esura 3 ni 1 okusoka paka kulo mukaga from 1 to 6 eze nyiriri those verses katonda yali agamba bakazi God was saying to women. Ebiragiro the commandment bia waba kazi that he gave to wives okubikola eri baba to do towards their husbands. Ebyo biragiro those are just commandments. Ntero bagamba nti bwetegeeza mu versions ez'oluzungu. And I'm going to tell that if you look into the English versions muli mwaka tundu kagamba nti wives must. There is a command that said there is a statement that said that wives must. Wives must. Wives must. Abachala bateke. Aha, mulunyiriri olwo musamu. In verse 7. Alagira basajja. He commands men. Era nawo kakatunu kagamba, wives must, husbands must. Naka kakatunu kagamba nti abami batekeddwa. Husbands must. Abami batekeddwa. Aha. Kakati enyiriri zino omukaga. So this six